Kale nate tumazo kubanga tukomyewo okugenda mu kitundu kino ngabwe nakusubiza okutunulira kati ekika kyendege empya omusajja omurasha Gyereese mu lutalo munda mu ggwanga mukwano gwange erya Ukraine. Wano wetutuukidde mukwano gwange nga mazo kubanga nkulaze video emu ku ezo ezitulaga omurasha butya bwakikola kati olwaleero ng'awambawamba ebitundu eby'enjawulo ng'awambawamba ebisaawe eby'ennyonyi munda mu ggwanga erya Ukraine. Naye nkugamba nti kati abasajja b'eggwanga la Russia abaleese ennyonyi kika kya helicopter KA-52 Alligator. Nonno nga tugenda gezaako kubanga tugyetegereza tulabe lwaki mu zonna Russia gyeggyeeyo. Jjukira nti akabanga kavuddeko emabega tukkirize tugaane amagye ag'eggwanga lya Ukraine gabadde agagezezzaako okutondawo resistance ey'amaanyi. Mu kutondawo resistance ey'amaanyi amagye ga Ukraine gabadde gatandise n'okufiratininga ennyonyi z'omusajja ow'eggwanga lya Russia. Russia okutuuka okusalawo ne bagamba nti katuggyeyo eno KF-52 Alligator munnange ataaka chopper wabaddewo ensonga ey'amaanyi. Yennyonyi kati egenda maaso n'okubanga bw'etyo etawaanya amagye aga Ukraine ng'ebya ddala wonna webeera etuuse mu buzinduukirizi bwonna munnange kizibu nnyo okuvaawo nga teri successful mu ebyo byonna byegenda maaso n'okubanga ekola. Nakusuubiza okutunuulira ebitendo by'ennyonyi eno osobole okubanga bw'otyo oyawulawo era n'okutegeerera ddala otegeere nti abasajja mu kuleeta ennyonyi eno nkugambye KA Alligator babadde n'ensonga mukwano gwange ey'omuzinzi. Twogera ku kika eky'ennyonyi eno tebera fighter jet, tebera fighter bomba, wabula tuli mu bika mukwano gwange ebya helicopters. Helicopters zino zibamu ebika eby'enjawulo era nga bw'ojja okulaba abasajja b'eggwanga lya America ne bakolera zi shinoko, ne bakolera zi black hoko, ne bakolera endala mpitirivu. Naye omusajja mu bika eby'helicopita gwe bayita omurasia bw'aba yakolerayo ekika ekya helicopita ekizibu ddala yakola ennyonyi eno KA-52 Alligator eyo gye nkugamba etawaanya kati munnange eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Ebirimu ku ebyo ebitendo byayo nga bwe nkusuubiza okubanga tubitunuulira bye njagadde tutandikirewo ku ddakiika eno osobole okubanga otegeera lwaki Russia eno gyesazeewo okubanga bw'etyo mukwano gwange ereeta mu ddwaniro. Ennyonyi eno bw'ogenda maaso n'okubanga ogyetegereza bulungi kituufu ojja kugiraba ng'efaanana n'ebika eby'ennyonyi z'ewamanyiira. Naye mwana wange sayansi w'ennyonyi eno omusajja ow'eggwanga Russia gye yakola ayawukana kinene nnyo ku nnyonyi endala z'osinga okubanga bw'otyo otegeera. Eno baagikolanga it's an all weather attack helicopter, kitegeeza ki ennyonyi eterina mbeera ya budde giremesa okubanga ekola budde bwere bwa musana guyitiridde nnyo. Eno kyoppa ebeera ekola bw'ebeera nga nkuba yeetonnya n'olufu nga lukutte nnyo kalenge abunye mu bbanga endeega eno KA-52 Alligator ya musajja mu Russia yagikola ebeera ekola bulungi ddala. Eno tugigamba nti ate obutiti bukutte nnyo therefore nti obwengula tetukyasobola kubanga tulaba munnange mu nkola omusajja omu Russia gye yagikolamu yo teyina kaseera konna mbeera ya budde munnange keeremerera okubanga bw'etyo ekoleramu emirimu. Aba kampuni emanyiddwa nga Kamov Design Bureau eno nno y'abasajja baggwanga lya Russia be baakola endeega eno gy'olaba nkiddamu nti kampuni nga bwe ntera okugamba nti ebika ebya America zi B-52 zikolebwa kampuni eya Boeing. Kaakati ne nkugamba abarasia balina ennyonyi gamba nga TU-195 ezo zo zikolebwa Tupolev be bakola TU. ASU ekolebwa Basukoi kati eno gye nkugambye eya KA-52 Alligator ekolebwa kampuni ya Kamov Design Bureau be basajja abagenda maaso n'okubanga bakola endege y'omurasia eyo gy'olaba kati eyegulidde erinnya mu kukola omulimu amalungi munda mu ggwanga erya Ukraine. Ebika eby'endeega eyi Russia ebadde ekozesa mu ggwanga lya Ukraine baabuwe baakizudde nga abasajja b'eggwanga lino oledde omusajja omumerika n'omusajja omungereza baali bawadda Ukraine emundu ezisobola okkuba ennyonyi ziri kati eno chopa gye balese sinnyangu yakuba weetaaga okungoberera obulungi gwali ku Kaos TV osobole okubanga otegeera munywanyi kyetwogerako. Eyo gy'olaba ebaamu abagoba babeera babiri nkiddamu ebaamu abagoba mukwano gwange babeera babiri ne bawangana amagezi ne basobola okubanga bajo operatinga neekola omulimu bulungi ddala gamba nga bw'etandise ogukola mu ggwanga erya Ukraine neefuuka game changer neekyusa akazannyo k'olutalo nga kati olwaleero amagye ag'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine
achenkano yuzo gamba antibaga fude gabi gere. Nyonyi eno ngabo ojiraba abasajja bakugamba mu mwaka 1990 Russia weyatandika okubanga ekola ennyonyi eyo mu 1997 tugendo gutuukamu nga bakugamba bingi byali maze okubanga bikoleddwa era nga balinda kimu kyokka kya kubanga bagitongoza KF-52 Alligator Chopper batugamba obusobozi bwayo wano weetaaga okubanga mukwano ogoberera bulungi. Tulaba ku lutimbo lwa Kamov Design Bureau wano weetaaga okubanga mukwano gwange otugoberera bulungi. Abasajja nkugambye ab'eggwanga lya Russia baakola endege eno gy'ogenda maaso n'okubanga weetegereza nkugambye ebaamu abagoba babiri naye bakugamba mu busobozi bwayo it can destroy enemy armored and any armored ground targets. Y'ensonga lwaki nti muzimu ku programu ze tukoze akawungeezi akaleero nakulaze omusajja ow'eggwanga lya Russia ng'ageza zako kubanga atoleka ennyonyi eno butyabo esobodde okusesebbula APC ezabasajja b'eggwanga lya Ukraine n'esanyawo etterekero erya zi drone eza Ukraine n'ebirala bingi nti baagikolanga esinzira mu bbanga awo ne destroying kagaberega tanka ne destroying ebimotoka ebirwanyi kati eyo musajja omurasa gyaleese. Abasajja bagamba tekuma kwekyo wabula n'ebiteretebwa ebyendege zibeera mu bbanga ebyo nabyo esobola okubanga ebiwanulayo. Ekyenjawulo ekiri ku nnyonyi eno gy'olaba helicopter y'omusajja omurussia emirundi egisinga obungi weesanga nti fighter jet ebakabika by'okusinga olumu ku chopper naye chopper eno KA Alligator bakugamba nti esobolera ddala okuwanula fighter jets ez'enjawulo n'ezijja mu bbanga. Tekuma kwekyo wabula n'amagye gennyini at the front line and in tactical depth bwe kaba kaseera nga kazibuwadde nnyo nga muyina amagye ge mulabako aga adui gali ludda wa abali ku front line eno yendege gye tugambye KF-52 Alligator omusajja omurasi Gyereese kati munda mu ggwanga lya Ukraine esobola okubanga ekola omulimu ogwo mukwano n'egugusa bulungi. Abarasha mukola ennyonyi eno weetaaga okubanga otegeera bulungi ddala baagikola nga esobola okudeployingibwa as a surveillance platform munnange nti bwe kiba weetaaga ennyonyi enkesi ate era eno chopper yegenda okubanga ekolera omulimu ogwo lwaki nakugambyeko dda nti abasajja mukola eno F-52 Alligator Barasha bajukola ne bagatta technology owaziri fighter jets zikabikabi ate ne bagattamu technology owa chopper ne wesanga nti ennyonyi eno nga bwe nakugambyeko yesilensinga neetuuka mu kitundu kyonna neetuuka mu matwale gonna nga eri silent tevaamu ddoboozi lyonna muba mu kisenge ekyo kizimbe ekimumuteesa naye nga temumanyi nti no waggulu wamwe waliwo oredi ennyonyi egezaako okubanga bwetyo munnange ebabega kati abasajja bagikola mu mbeera eyo nga bwe nkugambye nti esobola okufuuka surveillance platform n'ejja mu matwale n'esirikira omwo n'ebabega nga temumanyi oluvannyuma n'egenda maaso n'okutwala olugambo ky'olina okubanga bw'otyo otegeera mu kubega kwegenda maaso n'okubanga ekola ng'oggyeeko kino ekya bulijjo nti ekwata vidiyo wonna weeyita n'ekuba ebifaananyi wonna weeyita wabula chopper eno nkugambye KF-52 Alligator esobolera ddala okubanga erikodinga maloboozi n'olwekyo twala ekyokulabirako nti abasajja akatugambe nti ba ofiisa mu majja g'eggwanga lyonna nga ba adui ba Russia balina ekizimbe mu bateese okulumba eggwanga lya Russia bakusindikira endege eno gy'olaba n'etuuka mu bwengula bw'ekitundu kye mulimu n'ebaka buli kyonna ekiba kigenda mu maaso mu kitundu ekyo kitegeeza ekwata mu vidiyo n'ekuba ebifaananyi n'esika amaloboozi agali mu kifo ekyo kyennyini kye muba mugenda mu maaso n'okubanga muteesezaamu gwe yakatweyungako nkujjukiza tutunuulira endege omusajja omurasi gy'aleese mu Olutalo mu Ukraine efuuse game changer nti nankubadde olutalo lubadde lutambula era ng'owulira amagye ag'eggwanga lya Ukraine lwakiri nga gagezaagezaako ne bagamba bakubye munnange ku gye lya Russia babadde babikola ng'omurussia tannaleeta nnyonyi eno kati eno Gyereese ogezaako okulaba nti outcompeting obusobozi bw'amagye ag'eggwanga erya Ukraine gye tuyita KF-52 Alligator ajengezaako okubanga nkuwa ebimu ku bitendo byayo. Abasajja bagenda maaso n'okubanga batukakasa nti mu ndege ebika ebya chopper omurussia byalina ekyaddala baasobola okubanga bakola ennyonyi eno ne bakkiriza nti mu bimu ku bika by'endege chopper bye bagenda maaso n'okubanga beesigamako eno Alligator mukwano gwange eraze wala. Abasajja abarashe baatuuka n'okusalawo ne bagamba balina naddala amagye gaabwe ag'okumazzi nga balina Mistral class amphibious assault ships kati abasajja bakugamba nti eno kiraasi ey'amagye gano ag'okumazzi ag'eggwanga erya Russia baagala okubagattirako ennyonyi eno KA-52K Alligator esobole okubanga etambula n'eggye ery'okumazzi kati
kino kitegeeza kigwangoberera nti amajja ag'okumazzi oluvannyuma lw'okutegeera obusobozi bw'endege eno abalaba ku mulimu gwa surveillance kuyita okubega eno babeera mukwano gwange bagyeetaaga nnyo. Omwaka gwabadde gwa 2010 amajja ag'omu bbanga ag'eggwanga erya Russia ekibinja namba 334 eyo nno tactical deployment center mu kitundu ekimanyiddwa nga Tozroko baasobola okutwalayo K-52 Alligator. Omulimu omukulu baali balina okugamba a special mission gye baliko ey'okubega agamu ku mawanga ag'omukago ogwa NATO kubanga okuva awonna mu 2010 aba NATO abaali beefunyiridde mu gezaako okubanga bakijjanya eggwanga lino erya Russia. Kaakati abasajja kye baakola bonga ab'eggwanga lya Russia ne basalawo okubanga basindika endege eno esobole okubanga ebabegera bulungi okutegeera movement zonna ez'amajja ag'omukago ogwa NATO agaali gasindikiddwa wakati mu kwegezaamu. Bakugamba era ky'olina okutegeera nti K-52 Alligator bagigattiddemu modified design ez'helicopters zino oredi ezibaddewo nga bakugamba nti baagiwa ennyindo yaayo. Bw'otunuulira ennyindo mukwano gwange ey'endege eno K-52 Alligator tokoma bukomi kugamba kulaba nnyindo ya bulijjo gwe nga bw'oyinza okulowooza mukwano gwange, wabula ky'olina okubanga otegeera nti ennyindo eyo ejjudde kye bayita obusagwa. Obusagwa buno sigamba nti butwa wabula nti wewe ali endabiso zonna kyepita nnyindo ku ndege eno mukwano gwange Alligator eno yennyindo ogerako mukwano gwange naye erina kye bayita kamera. Kamera eno bw'etuuka ogenda maaso n'okubanga mukwano gwange ekuba ekifaananyi n'okukwata vidiyo nagambye nti mayo zibeera 2.5 kati omulasi gyakuleetedde munda mu ggwanga erya Ukraine eriko endabiso zayo endala gano osobola okubanga ogayita gano ojja kwesanga nti gatambula nga bw'olaba gannawo oluvo nti kugakyusa bukyusa ne galaba ekiri mu mbirizi ekiri mu maaso ssaako n'ekyo ekiri oludda naye ng'ate amaaso gano kyonna kigabeera galaba baba basobola okubanga mukwano gwange kirikodinga bulungi ddala ne basobola okubanga bazzayo meseji yonna. Nkyagenda maaso n'okubanga mukwano gwange nkulaga ebitendo ebya K-52 Alligator osobole okubanga otegeera omusajja w'eggwanga lya Russia watuusa olwaleero n'obwetaavu obw'okwagala okubanga awambira ddala eggwanga lya banne erimanyiddwa nga erya Ukraine. Ati omusajja era ayongerako okubanga bw'ati akutegeeza bulungi ddala nti the components and systems eza endege eno bagamba nti munda mujo n'obusobozi bwayo ate nanga bojjo okulaba fighter jets ebika ebibao n'okubanga mukwano gwange batenda ewerezaako ddala meters ziri mukaaga obuwanvu waggulu ziri meters 4 munnange n'ekitundu era nga bakugamba era mu ngeri y'emu bwebeegenda maaso n'okubanga bwetyo esituka busitusi eba eweramu kilogramuzi omutwalo guba mulamba mu 8 olwo nno baba tebagitiseeko kizito kyonna oluvannyuma lw'okubanga bagitiseeko ebiteretebwa eryoba etuuse mu kilogramuzi omutwalo gubeera gumu munnange mukenda ennyinyi eno nkugambye ebeeramu abagoba babeera babiri naye nga bano ababiri side by side arrangement nga batudde bulungi baba basobolera ddala okubanga bagikomandinga abasajja bakugamba mu mbeera enfaananako bwetyo bano nga bagirimu. Senga endege eno ebeera efunye obuzibu bwonna erina system eya ejection self ejection seats nti entebe bano bapilot kubabeera batudde zisobola zennyini okubanga zekomandinga entebe ne zeesitulawo ne zikusawuka wabweru oluvannyuma parachute ne yesettinga n'osobola okubanga bw'otyo gw'owona endege n'ebeera nga bw'etyo ekubiddwa naye ate gwe pilot abeera girimu n'osobola okubanga bw'otyo obulamu bubeera butaasiddwa. Abasajja tebakoma ku ekyo ku ndege eno mukwano gwange gy'olaba esindikiddwa kati munda mu ggwanga erya Ukraine era ng'etandise okubanga ekola ebitali bya bulijjo. Abasajja bakulaga nti bw'ogitunulira mukwano mu maaso gayo wano nagambye we wasinga okuba awakulu ennyo naddala mulimu gwa surveillance mulimu gw'okubega okusobola okubanga bategeera ekirina okubanga kikolebwa. Kaakati nno bagamba batya nti mweyembeera bakulaga nti ennyonyi eno eri equipped with a head up display abasajja bagiteerako SMD 66 multifunction displays bino nno bitegeeza ki tugende bulungi anti abasajja bakulaga nti mu display eno yogerwako abasajja bagitonderako science eya GPS receiver nti wonna webeera etuuse n'amatwale gonna g'ebeera erimu gwe kasitomala okugisomera nti pulizi genda mu kibuga Kiyevu esobolera
kusingira ddala okubanga ekuwa kwegamba coordinates zonna ne musobola okubanga mukola okugamba obulumbaganyo obw'enjawulo abakugamba abasajja mu ngeri y'emu eina radio locator ne navigation ne attack system munnange zino nga zo zeyawulidde kwezo chopa z'obadde omanyidde mukwano gwange eza bulijjo abasajja bagisibako emmundu etali ya bulijjo batya nti abasajja baateekako ni PPU-8 movable gun nonno nga bakugamba nti ya 30mm automatic gun bwetandika okubanga efulumya amasasi naawe ogamba nti ebyaddala zahamema z'okubanga bweti egweridde dduniya yendege gyetwogerako kwe F-52 Alligator omusajja ow'eggwanga erya Russia ajja amaze okuyimbula mu kiseera kino naagireta munda mu ggwanga erya Ukraine esobole okubanga bwekyo emukolera emirimu olunaku olwaleero kaakati ekiwoomala okubanga okivaako baagitonderako sensors baagitonderako radars ne baagitonderako counter measures bwebanga ebeera erumbiddwa abasajja bateekako mast mounted radon nonno nga yeriko tugiyita fazo throne FH-01 millimeter wave radar nonno etuyamba etya nti 1 etuyamba okulengera ekiri mu maaso etuyamba okulengera ekiri wansi nga yo eri waggulu nera buli kyonna ekiri wansi naye tuyamba okubanga bweti erengera n'okutubegera okutegeera enkambi ez'omulabe ziri luddawa zino radar eziriko baziteekako antenna za mirundi ebiri for aerial and ground targets zezitu yambako okwongera okubanga tunuulira ne tulaba adui aliruddawa adui tumubala tutya zino kati zezikubalira n'osobola okubanga bote mukwano gwange otegeera ennyonyi eno ebyokujogerwako munnange tujja kusulawo naye mu counter measures ze baateeka ku ndege eno abasajja baagikola ngeri supported by active IR njagala wano ogoberere bulungi otegeere ekiteetebwa kino musajja ow'eggwanga lya Russia kyayungudde munda mu ggwanga lya Ukraine nga bw'ogenda maaso kubanga ogyetegereza KA-52 Alligator abasajja njagala kubanga nkoddiramu baagitonderako active IR and electronic jammers nti eno mu counter measures zayo nga erumbiddwa esobola okweyambisa electronic warfare systems n'ekukyankalanya nti gwe oba n'ennyonyi yo mu bbanga bw'ogezaako gisindika erumbagana eno nkugambye nti eyina electronic jammers ezisobola okubanga zisuula n'eyo wansi anti zino zikujamingisa n'onyiga pesa nti polisi fulumye emmundu oba fulumye muzinga nesebo yo system neegaana gwe n'ogigamba nti polisi nvuga ng'ogenda mu maaso nekugamba wano wenkumi era nzika nti electronic jammers omusajja akuyingirya ennyonyi yo n'etandika okukola by'otugiragidde baagisaako radar warning receiver ne bagisaako laser detection system ne bagitako IR missile approach warning sensor nti gw'ogenda okusindika missile yo ng'oyagala missile ekube ennyonyi eno Alligator munnange ennyonyi eno efuna okuwabulibwa efuna okulabulibwa kutya anti nkugambye baagitonderako zi IR missile approach warning sensor nti bwe kiba muzinga oba ekikompola kikanyugiddwa nga kinaatera okutuuka ku ndege eno zino warning sensor zigiraga nti please mwebereremu era bwemala ogenda mu maaso n'okubanga yeebereramu ate awo neyeteekateeka okubanga eyambalira ekyo ekikambwe gwe ky'oba ogenze mu maaso n'okubanga mukwano gwange ogisindikidde yeeyo endege gyetwogerako ebimu ku byafaayo byayo wabula abasajja batugamba nti baagitondeddeko kiri kye tuyita stealth technology ky'ovaola abantu omusajja ow'eggwanga lya Russia agitutte era kati gyakozesa naddala mu kubanga bw'atyo adropping airborne troops gemaje munnange gakolera mu bbanga ssaako ne ku ttaka kati ng'akimanyi bulungi nti eno bw'agisindika mu bwengula bw'eggwanga lya Ukraine Ukraine bw'egiraba n'egezaako okwagala okubanga egikanyugirira ebikompola munnange biba tebisobola kubanga bigikuba ate ekyokubiri sinakyangu nnyo okugiraba nti yiyo ky'ovaola ba omusajja omurasha agireeta n'agiyisa ku low altitude nga teyise nnyo mu bwengula n'eyita ku mpimpi naye ng'amagi gana g'eggwanga erya Ukraine tegasobolerako ddala kubanga munnange gajanganga bemu ku ebyo betusobodde okubanga tunuulira ebitonotono ebikwata ku ndege eno enzibu ow'eggwanga lya Russia gyayimbudde n'aleeta munda mu ggwanga erya Ukraine asobole okubanga bw'atyo atondawo game changer.